Olunaku lw'eggulo RCC wa Kampala Hudu Hussein yayisizza ekiragiro ekikakalira abagoba ba BodaBoda abatalina siteegi mu Kampala bayite balubyanza, abavuzi ba takisi abatakolera mpaka wamu n'abatembeeyi abatakolera munda mu butale okwamuka mangu ekibuga kubanga baleeta omujjuzo oguyinza okuviirako abatujju abeetulisizaako bbomo okufuna ekyanya ne bakuba eggwanga wabi. Mikwano gyaffe ba street vendors ne ba hawkers, mutusonyiwe ebyo bye tubadde tubakwasaganya nga tujiragira okubamasaginga. Usafi taxi park naye eryawo, so tewali kwekwasa. Wandisubidde nti olw'okubona yakulira ebyokwerinda mu Kampala, obudde bwandigenza okuggibwako eddiba nga b'ebyokulinda bayiriddwa mu bungi mu kibuga okuteeka ekiragiro kya mukama waabwe mu nkola. Kyokka kye tusanze mu Kampala kibadde kya njawulo. Embeera ebadde ya bulijjo ng'abagoba ba BodaBoda babadde bakola kyera awatali abakuba ku mukono, ate nga ne takisi ezikolera ku nguudo emirimu gibadde gitambula kinnawadda. Abavuzi ba BodaBoda betwogeddeko nabo balangidde RCC okwagala okubeera mu mawulire, kyokka nga talina nsonga nkulu gy'ayogera etwala ggwanga mu maaso, era ne bamulabula okukomya okweyingiza mu mulimu gwabwe wabula baleke bakole basobole okwejjanjaba ebiwundo ebyabatuusibwako ekirwadde kya COVID-19. Buli lwayagala okwogera soka kusengeka abantu bayogera mubafaanana batya, kubanga abantu bayogera mu Uganda kati saawa eno njagala mbabuuze waliwo emirimu. Buli lwogamba abantu nti muve mu Kampala kino na kino nakino kino kiba kyakagwawo. Ekizibu ekiri mu gavumenti ekizibu ekiba kyakwaga obapapa RCC naye ayina famire gyakolaki gyalabirira essaawa zino, ayina okumanya nti abantu b'engoba bali mu bukadde na bukadde wa e Kampala banoonya ssente. Emmotoka zino ezibadde ziyita wano, BodaBoda ezibadde ziyita wano zigenda kuyita wa? Owulira kakati bono bagamba baagala kuteekako simanya abantu batuule banywe kacyayi, baani abagenda okunywa kacyayi? Fulanka Mawejje nga yesente bw'abagoba ba BodaBoda mu Kampala ne bane tubasanze banekanekanye mu kajoozi ke baagunjizaawo nga kaliko amannya gaabwe, siteegi kwe bakolera n'ebinkumu byabwe nga balowooza nti kino kyakubawula ku bali mu mulimu gwabwe mu bukyamu. Ekigendo ky'okuteekawo yunifoomu eno kutereeza mulimu na kwegogola mpisa zaffe nabikola bya bumenyi bw'amateeka ku byejjamu na kweyawula kwabo ababikola nga batwerimbikamu. Aba BodaBoda nga beteekateeka bwe batyo, abakulembeze ba takisi nabo babadde tebatudde nga basibye batalaga paaka ez'enjawulo nga bagaba obumu obukebera abasaabaze okumanya oba emigugu gye balina tegirina bulabe bwonna. Okusinziira ku bagoba ba takisi, ekiragiro kya RCC eky'okujja takisi zonna ku nguudo okuteekebwa mu nkola kijja kuba kizibu bwe kiba nga paaka enkadde ne mu kiseera kino ekyali nzigala tenga tewali nsonga nkulu gye babawa. Atuule ne minisita wa Kampala ne executive director wa Kampala baggulewo paaka enkadde. Paaka enkadde yeesibye emmotoka ze mulaba eziri sikatadi ku makubo konna konna. Paaka enkadde mugiggulewo kubanga yaggwa kati yeereese n'ekizibu. Bw'ogenda ku streets ogenda kusanga nga okuteeka mu nkola ebiragiro bya security nakyo kizibu. So mutuyambe ebiragiro bireme kuyisibwa buyisibwa naye nga gy'ogenda obiteeka mu nkola tekisoboka. Abakulembeze bano era balabudde nga bwe bagenda okuggala siteegi zonna mu paaka ezitalina buma bukebera basaabaze bayingira mu takisi zaabwe, kubanga buli siteegi erina obusobozi obugula akuumaka emitwalo waakiri ekkumi. Ekyo kyo tetugenda kukikkiriza. Tewali siteegi etalina busobozi bugula metal detector 9,000. Zikyali ku ssente ntono. Bw'oyitaayita mu kibuga kizibu okulowooza nti ddala abantu balina okwekengera obutujju, kubanga buli omu ali kuggwa okuggyako ebifo eby'enkizo ng'amasinzizo agongedde amaanyi mu kukebera abantu abeeyuna ebifo bino. Kutwalizaamu okwetoloola ekibuga kyonna, ekiragiro kya RCC kiraka kyakomye mu bigambo. Aba BodaBoda balubyanze emirimu babadde bakola, aba takisi ku makubo babaddeko ate nga n'abatembeeyi emirimu tebagisudde. Ronald Kitanda, BBS Telefina, Agesigika.